zona que tinha na fase lá mais ou menos espessa, do mar para cá, de ânimo, de gaira, gaira, tinha uma mão de balsa, tinha uma zona mais uma azuinho, só, acabando de uma namorada de uma mulher, acabando de Oman, Abdabi, Qatar, Jordan, Kuwait, I love you so much, acabando wherever you watch us from, mbagala nyo, mbagalira dala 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 dala. Saudi Arabia guys, I love you so much. Now we are going in the show, share a little. Tina mwana mulenzi ali mu bulumi ng'alumiriza taata we okuba nti no yatta maama we olwa ssente z'ekyeyo. Baaddemuko ebigambo ebyabadde sensitive bye nagezezzaako nnyo bwenabadde njogera n'omutabani ono okulaba nga mbyeditingamu oba nga mbisalaasalamu okwo nga mbipozingapozingamu okwo so that tebiwulikika nnyo because however much nti kyonna kiyinza okubeerawo naye ate taata ye akyali mulamu taata waali ate n'omwana w'abeera so okukosinga obulabe okugezaako okuziyiza obulabe obusobola okujja nnyo mu famire eno nagezezzaako okukozinga oba okugyamu ebigambo bingi mu odyo omwana ono because mwana kirabika ye ayina obulumi nga ye ate kirabika ayina ekinugu kati fa banyankole ekyo tuyite ekinugu nyowe yamaani yamaani fa banyankole abali mu kintu ate munawakanira wa fa banyankole abali mu kintu bazzukulu ba Museveni bazike kololo bamwagala oba temwagala batuziika kololo amalaalo gaffe gye gali era nze bwe nfanga mabega wa mapeera awo nyininyini we bamusima wenaani ate tewatete ku mutwe lyatu tewabatuusa ekiraamo kyange mabega wa mapeera gye njagala munziike tegeze tulabe agenda okyusa ekiraamo naye ndowooza abantu tebakyagoberera ebiraamo nalaba ekyatamala emirundi tebakigoberera sajja agamba atya okumuziika ng'ayimiridde naye abantu ndowooza abantu tebakyali bagaana omusajja bw'agambanga okumuziika ng'ayimiridde aba tagamba ye omulambo waliwo kyaba agamba okumuziika nga kiyimiridde kati mwali mulimu n'okunoonya taamala emirundi kiki kyeyali ategeeza okumuziika ng'ayimiridde si kumusimba bwoti mudaana tamale yali musajja mugezi nnyo ng'ayina okubanga ngaeri gye yayina abakazi abana ng'ayina okuba ng'ayimiridde kati tamale omutuufu mwamuziise yeebase ate nga tamale omutuufu mwandimuwadde vayagula nazo nanebanagula n'abeera ng'ayimiridde bwati kati kyeyali ategeeza fe abaakolako ne tamale tumumanyi ebigambo byengeri gye yali abisengejja naye nze mbalabula nabalabye nnyo nabalaba kugundi awo kulumbe mwetalira nnyo ku bannamwandu amazima gali ebimu ku bintu tamale bye yali tasaagiramu be bakazi be ekyo kyo nkibabuulira muyinza okuba nga mulowooza nti nno omuzimu gwe tugulya naye ajja kutuga omuntu kyokyo kibabuulira ebimu ku bintu tamale bye yali tazanyirako be bakazi be mujja kuzunga naye bandua basajja muli awo balamu osaba okwata ku maama junior bwoti buuka oli gashumba gashumba nkulabudde nakulabye nnyo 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 n'omuntu omulala gwe nalabye nnyo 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 ng'alinga afuuse ow'ekika muyanga muyanga tonnafuukako famire ya lutaayo okaaba nnyo n'obeera nnyo wali gw'osomba enku weewogira n'abana mwandu bw'oyimirira wali nga wa famire motoka z'omugenzi ziina bannanyinizo bannaayo mukendeezeko sipiidi bannamwandu musooke mubawa obudde obukungubaga mubaleke bino byogambo babasuubiza nzajja okulabirira abaana abato sooke mulabirira abamu so temulabirira abamu muyinza okuba nga mulowooza nno muyaaya afudde ayina ebyobugaga muleke muyaaya ayina abaana abagezi bayina bajja batemaatema
tebacha yagala ba step dad ya bana kandi kotabereza munga gwe step wa dad wa guni wa junior nga gwe step dad nga gwe muyanga nga gwe step dad wa junior bwo munabera mutya junior wa sawala no kukwa sawa de jiko mbogoje mbogwe step dad ama tugende mu show share lero tuno mwana mure inzo nga bwe nakugambia mama we nenga for the serious note believe adebi yakusaga na for the serious note family musoke mujireke kungulage na yeye bigambo byali bingi nga government wesubuza buli jo tujja kubeba tujja baberera nena yeye nene family amiru na yetu leke samo bajizimbira akedi wazimbe se kwa kuni akedi gwoli kole kasimanyi wa shop kasimanyi wa shop right Nenga government yo wesuri za buli job tujja baberera wo tujja baberera tujja bakola ki tujja bawa kino alupo yagenze nga naye megwa agenze okuziko bata mumanyi yage ndabe kira amasaba neri nyatamale mirundi asoma soyo ku lupapula Vice President General Anyway, okay, that's how it is. And then the tweets, but I'm about more food. I'm about tweets is a genuine. My guess. See, my new tweets is on two food. I'm not going to be able to get a posting as Tavia Sigabulunji. I'm going to post it on the side. See, my name is Zibe. I'm Zibe. I'm going to Zibe. And there's no tweets. See, my new Ziva Mudumizua, my guess. Tweets is in there. Bring about a Zirava. Namu ya yono tawanga ya gala kuwa tatata emuli so kwa mwuzajia wajira na ye wanga ato ya gala kunjia kunjia te watu ya sita chiba chikufu tawa ya gali jawa kuwa muta atawe ya na tweets zifuse tweets akonjira tata wa akonjira mkondomi wale tweets zino tufu o waziri edited tweets ya sinaba zitegira ulunye na yewe ziva ntufu muyaya inano kabala Yatani so kurukurutinga abantu bakanyama abasobola okujja ko government. Nalabye olaba yayingiza sefuko maje ate kati abo bibajwa. Ana ya na maje ga Uganda nenda. Olaba mune sefuko na yimbo ali mbaji. Tonda sasire gwanga limera mtu ino kole nyo kulaba nga tutu nunule gwanga lino otherwise jeriranya. Kategori zamu sefuko ngata mide nga ine mu. Tagira rapping abo wala bona mamaleo. Olaba badenga mira bayagula na mutana na muonono bwongo. Katolo mwe mundu nga jikute mu mundu nga jikute. Anyway, we are going to the show. Ngabwe nkugambye kino mwana mulenzi ono ebimu ku bigambo bye yabadde ayogera nagezezzaako nnyo okulaba nti nno mbimyutinga ini wano conversation because abenga ayogera ebigambo bingi nnyo ku taatawe ate taatawe akyalimu amate waabeera ate bisobola okuleeta ate famire yeetemaate bamu naye nga anyway waliwo ne gwalumiriza nti naakyalina ebyobugagga bya maama ye sitamanyi oba kituufu oba nedda nkyanoonya ennamba y'ono omusajja n'abamumanyiiko ngenda teeka ekifaananyi kye mugambe bwebanga alina ebigo kituufu ebyobugagga by'omugenzi ng'alina mugezi byamulekera abireete sigamba mbu abina because sinaba finding out naye okusinziira ku baana bagamba ne maama waabwe mwenyininyini yayogeranga n'agamba atine emmotoka n'ettaka emmotoka n'ettaka biri n'ono mukwano gwe naye nze weefuniramu obuzibu nti ebbanga maama lye yamala e Saudi okubanga ebintu bino byonna yabikola awo wenkyayina obuzibu maama sente yazijjawo ezikola ebintu bino byonna ate yali aweerera ate akola bino ate awaako abaana so anyway naye nga bwekiri nina kibatuusako bwe tuti bwe twasoose n'okwogera n'ono muvubuka mu audio eyasoose nga bw'ati bwanyinyonyola sitoori ya maama we ne taata we mbadde nkugamba ebintu byono byatandika biti gwani amannya go genda mpola sebo topa kuka amannya go gwani
manya gange nze kasizu baini oliwa vila suka oine miyake meka akayunga bugere oine miyake meka oine miyaka avidi mhm mama wafe ya va ewaka mama uya agena tuko lezi yenamuli beti mugenzi mhm mwangamuli ya wana ba meka tuli ya wana mukaga omu sambu ya fanga achari muto mhm mama uya ve waka nalini nyingi la secondary nalini sini ya wana nalini nyingi la secondary sini ya wana mhm agende Saudi mhm Uyaweleza tata sendo mwako ugwa soka. Nga senda azono na... Soka tugena mpula tata wa yani? Ye mguanya mawazi. Mama wa ya gende le Saudi ya lia vera ne tata. Mumakagiga mga mkwigamba wa fumbo. Eee. Mama wa ya gende le Saudi. Nga tata ya sigalanga mulina ye. Ye waka. Ah, na yenga like kale. Obutakanya ya ino mkazo woku vikinga like kea fede tujifuna wuchiburundi mkatala vili la mama aha na mungu mtu wala nafeke angafizi wa ambiro vichi na sara woka ngende wa nkole ila wana vange ati mnae we agenda di mama we ujukile agenda anga jige Saudi ya agenda owa itwa itwa kare la loko dauni ya haji batu saudan te batu saudan na 2020 ya batu 2020 ya wea gendela wea gendela o na kologu mwako ugwaso kanga mwa sente nga watata ee nga zimua mwurungi luwaki mama ya sala uku watata sente atenga ya venu nga tata nko laga anu taku watakana ibu lungi charity tata ya ugi range vijambo vichi inje li mama atia na kugamba nga mwoke vijambo vinji ya musubize vindu vinji ya muko na chino kujo lisi na munga mama wabanga sende zizagaro muko zizagaro kuzisei tuto gira muganda mjagaro gere mulambulu kufunga ugele vijambo vinji vitianga vio ugele reri yani kukira kumutu kumute yu nga wera wera iti muko lana munga majabu mwaka kukura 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 danya wiki wiki nga vigamba nga tata vigamba ani nga vigamba wantu wa vigamba mama mhm mikwano je hatu ya vigamba nga mama nimbi mnyo nyono kari nange ya vigamba nga vigamba ila muinda ile kiti ye nga tata ya vigamba mama nga ee nga soro cho gira nga aline munao nga zinganzo mwana nga soro chiko la chiko chite gira Mbongenda kuta mbongenda tanta senta ngenda muko lachino ngenda muko lachino ee ngenda muko lachino vichivichivichi yelelele vichivichi nze mazena yebanga vichivichi yelele mkwani na mfumbi wa mchachari mwana mtoko kati mbongenda labi ya genze ye chanze nenti ya mu gwe mwana mkuru ngamba mama aneda mkutuina mkuru wafe ya msiranya na hea liya agenda kwe roe mama mkwabe deke vintu kena ina msiranya na viko mao mwala mulenzi mhm mba mwitani mwita chisue swale mhm ati muna nge mbate no gamba mama senda wa yazi shindika na msupporti nga nga haji tata waka mwesende gumbu soko kudako nkole achievement za ngure vintu byange ngaze ngomu kazi na munga wana siki vi kati inze mbi ingi ila muwa yari ayagala fena la kichame mama wa fe inze nembe ila nye kumama nga nemukuru wa fari kumama nienga ye fulani nefutaka nye ngari kusaidi ya mama nemuganda wa mwala anzila kongari kusaidi ya mama kati muganda nge njagala nyo onyinyo nyole chitegele tata bogama na yali agala nyo tuchawe mama wafu mwe nga chichinga abatuza na bagamba mchawe mama nga chichicha wako leche chila gana yagala mchawe mama sente anti vale kilozimu wa gumwako butoka gukozechi guwedeko gungao ganti contract soke gumwako gudeko nga arekido zimu wate chava koro taro Ati chesta tegera. Sebo. Puliriza. Haji mzee.
Mama bwaweereza taata ssente z'omwaka omulamba, taata yali azikola mu ki? Yazikoza sanga byayagala amuyimba mungenda kula bino nakola mbira aziwamubakaaeri wafundi wemukono Netwaka ye buuka simanyi. Oli wampozi oli mukyalo nkati awo nkuwulira kakati mama onanyiga kati omwaka ogwokubiri mama bwalekera okuwa taata ssente ogambye taata yali ayagala mukyawe mama kiki kye yakola yabatuuza n'abagamba mukyawe mama wammwe gwe kiki kye yakola ekyali kiraga nno tayagala ayagala mukyawe mama ekye yakola nze abakalesa abaana be tuswaganye bannyaffe tetutuulya uye omuntu alaga eri ku maama waffe bwe yatandika maama yali mukale yaliko baki nga aliko bampewo nga amuloota yatwala enjiga bbiri ku musawo kimanyi n'embuzi ne muganda waffe omulenzi ali awo omulala lala gwenzirako kulwa maama olw'obulamu bwe musaddaaka ebintu bino muzeeyi muwanvula kati ndibikunyonyola bulala naye nga singa mma akunya obudde nembikunyonyola tebaala ate njagala nnyo kutuukirira mbikunyonyola anti nze nkugambye onyinyonyole gwe oli mukubinnyonyola ate gwe ogamba oli mukubinnyonyola bulala ate nga gwe olina obinnyonyola obulungi aha ati yatwala ezo endiga ebbiri ku musawo maama n'abinnambako naye ndowooza nti akola ki asaaga alimba abakale abaayogera bwogezi ndowooza byakusaaga angaji mwenye na mwenye saa kwa watu ni watu ni watu mwenye mwenye mba nemi tu wana for granted danga ni liita u mama na ni mwenye mama nela tandi kabula mwenye wange niza weka kapito na shindi kila kandika mwenye mtu wawe jari ya vidi nangamba nata wana mwenye sende ya zonu na kini mwenye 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 chirume kente unagule chirume kente nebeerawo kati ne mukulu wange omulala ne bamuwa ssente ezize n'azigulamu laputoopu omulala oyo gwe ngambye nti gwe baasiranyiza ebyobweru ezo ne zigenda mu ebyo nawafena yatubeererawo muganda wange omulala we bamusumikya ssente taata yali andye kati munaye ono yaziinvestinga mu laputoopu n'efa naamira ebbula n'atema ente yange n'eminyika okugulu mukuluwo mukuluwo n'atema ente ye ate anti ng'olaba like anti baali beegasse ne taata nga mukuluwo ye yali ku saidi ya taata oyo gwenzirako naye si mukulu wa oli owaddala naye aba mukuluwo naye aba mukuluwo oyo yoyo ye yali ku saidi ya taata gwe baliira we bali era ne maama we yafa talina kyeyakaaba wadde talina kusaidira yali omwana mu anti ddagala we byayitaawo ebyavaako ebyo nze mbadde nkubuuliza ekibuuzo kyange tonnakiddamu ogambye taata mwe yali ayagala mukyawe maama ne nkubuuza kiki kye yakola ekyali kiraga nti no mwali mukyawe maama ekyali kitulaga nti ayagala tumukyawe yayogereranga nnyo maama ebigambo ebibi nga ajja n'atuuza bano abaana abato bano kuba nze kali ninamu ku magezi amazaale ng'ayogerera maama ebigambo ebibi nga amutukyayisa atulaga nti mubi nti yatulekawo biki ye nga for sure muze maama yali atuwerera abantu mukaaga fenna nga yatufayita fenna kati maama olwo maama atuusa eri abawadde ssente ki ekyaddirira ekyaddirira ono taata yalaba nga atandika okunsindika ssente n'azimba omutima ng'agamba nze alemesa maama omukola ki omuwa ssente kiraba nze wembiyingiriramu awo nze wembiyingiriramu ati ki ekyaddirira muganda wange ekyaddirira maama wange n'atandika olwala n'alwala agalwadde agatategeerekeka azimba olubuto nangamba ndoota bantwala biki namuga maama bulamu bwe busiiga sooka okole guno omwaka ogwokusatu malodde nzeyi teyagumalaako maama ngadda
Na mamu noko deno dale panga, ya yada muruwa de dala for sure. O yada, netubuja uko ya poti. Wetu hali, tatuali na wapasika wetu hali, tanasaba. Na mamu gamba, orugubiji, unyende zezo na bao ya jirinyemu, na mamu gamba ya sabi ya vifuale umewi vitu vingi, ya kuonga mudandu panja, ya garo fofi, vivuwe vichia kwa gari za kufambu, ogendo tiye veru nota muwa sisi. Niba kasta na hivu za kamuanga kusente. Olo katutoke tugende mpola mpola nkubuze. Mama buwa akoma u. Ne mumu chima ku airport. Era ya sanga utate waka. Neda teyadati ya yari ya mwuzi omonte ya kuku. Kali aina situation ya itanga mwelinda ato ukude. Nyo wafi nga yanga maze shida. Kwa yari ya guzene motoka. Nenjuye. Ani mama uno kati uno ya kwesa na kati soko oleke nawe tugende mpola sebo Saudi mama ya male banga gache miyake meka mzee njite ya li nene nyo ante Saudi mama ya male miyake meka ya male miyake satu kate miyake satu jengamba omwako ogusoka sente nazi watata siwa chini na zonona kati emiaka ebiri emiaka ebiri jino naba nga asobodo kuwa musente kakadeka mplaz na ugule ente na wako wala putopu na wako baganda babala lazo gambia na wako ni sister o tata zeyalia deni hati puliriza puliriza soko sirike nagula ke nyumba nagula ke motoka mamolo yalia funa sente meka atenga kwa kitufu atenga yalia basomesa anateka kuno kubasomesa mamu lwa baya liyafu na sente mika ba kama abe bari ba muri nyisanga sente ya soka na agenda nga ba muwaka kadeka mu Saudi nga ba muwaka mwa abiri ba kama abe emoto kawe jira emoto kaya jisa suranga mu bitundu bitundu kwa jisa suriranga fizi inze narituke serange nte yempelera ente yari mperida kasaya mperida ntandiku ente yari mperida uriwe ya jitemera nenjiruanisa uya menye kukune na jiruanisa neterida na hito msao na jijanjaba neterida ne wakente yeke njini ze yari mperida kakati mama uwa uwe moto ke moto kani ya nebera nani ya jugula nesigala yu moto ka ya jiwa mkwano kwe yari abirimu mkwano kwe yari eno Uganda wa mwita mkisawa imoni ngagula moto ya bitu gamba ruvanyuma yari yao kare ngege na vuga town service wubu mani vudi yao wubu kuka corona vudi yao ya sita vuga town service nga gamba ya vamo fizi kati ataka nyumba nga ya jugula uwa nyumba yari mkono vukerele ulunga nye ya jimugulira ani ya jimugulira mkwano kwe nini mkwano kwe mkwano kwenye yes ajiwayo awayo mvitundu nga awayo instruments na awayo neno na awayo kati mwono kawe ya tuke sera ni kuwayo ni mwamu sindika ni kadi ya ya kadi zona ngeda zikura kazi wana ujabi sindika la wana kuwa tisa aha kati mze kati mama buka kuma huku bako tisa ute ya agenda waka ya wamu watata ya agenda wa mze mama ya kumaonga mwruwati ya kuma honga mwruwate nyo nga tachate gira burungi kusite gira nga kuma honga mwruwate nyo nga hati na agenda wa na agenda wa mkuru wa fono mkuru wa fono nage kwa asiranya ya mama ya kuma honga alinga mwlaru chichicho tegeza nga tatate gira wanga mwruwate nyo mwruwate mwruwate nyo nga honga ya li mwruwate nyo nga ochulira nga mwruwate nyo nikijanjaba kubi alusani kujanjaba kubi chi kati inga kuke chisina na hapo kumuka tata ya chima nyanga mama akomyo ye rogoza rogoza mani mzee abantu wabira kuze bazibu tata ya chima nyanga mama akoma wow te ya chima nya ya ye chima nya chitegira tanti ya komyewo chicho keja mara kopulani kati nga mama watu kerekido awuri ya nito mfumita fumita wansi awuri ya nito ngevera nga mba mpuri omuri omuri kere
awi yompe kucha muse mm. ah nikuita pasta na masabi yako pasta na mugamba bao yari nye mvulikimu yekicho ila vigena kuyi vigena genda anga mazi vigena vigena kurukuta anga mazi to genda kusuruge odiko moyo go kusirani zikuwa mm. nila sabai vintu nebio gira faya kusindika chumani vichi yele lele mm. netuko mao netuko katu viva hako mm. newaita we miezi yari nge na ngama tu mujanga wa janga wa mpola wevivula ngaru wa mkuru wera ah ya genda ke wawe na genda ke wawe nga no lino biyamu ugula olino webi ntu vya fori ntu vya mame mm. na biyamu ugula chagana kuwata masimu gawa ntu wabari vogira na bantu wabari vogira uburungi nga ne biyamu ugula biyamu chame danga sa chagana na kumanya chichai olia ine kadi ne takali ya mama ne nyumba ya mama nga omanye dogo nga biyamu chame danga sa chagana kumanya li mama nafwe vya agarata nga nafwe kenyini kwa agarata andikate kuweta mama mama wafe ni nga babane li dogo nga li bini mita aliso kwa agarata andiko mtu chaya nga afe kujia kunye ya kwe kumama wafe ni ya kuzaro vachio vachini kukua nane kukua na olu waba na mwena mwena mwage na nane mwena wako mama wapa walu waba ya ukani watagenda angeunga mwena nenda evi ndi vino vya alivi ya mungu kutu kwa hali habana basatu wabama ni mama wali ila we ya sita kwa mani habana basatu fefe kanga ndi era fetu manyi wali nga fetu wakala wana wala wagambi kwa boba nze nchape lenu wafenu yava mm. karinga wama alire mchivuga yali baita yobu loba wawo ulira o manyi wasewe buloba awo weyali wawo nga wabirane mkuru wafe ilanga enaku weekend orumu ngedao ne mula bako ngorugu liwa sanda agenda mchati na asaba akiweza mwusabira mm. ebintu nebidirone yabisindika enaku zaali nga nnya tata we byamuddira naddayo naaluka butate saddaaka endala naddamu naawaayo ate embuzi zeeyo ebintu byatabukira maama gwe mwamanya mutya nti nazzeeyo naawaayo embuzi munnange baamusabiranga nga byogera babibuuza mwakimye kino bimugamba fe yakusaddaaka dde embuzi ya bulaaka yageze ne kumusawo waati ne waati ne waati nga pasta yabibuuza mm. era mwinina ne namba ye muno mweri bamuyita gunde pastani ali eyo ali kweri kwere buloba ali mwe buloba tawuni naye ali manju eno kwakyo ekizimbi ekinyirira mu buloba yalina kyaki eyo ali awo bamuyita mutume mm-hmm. mutume ati weyamusabiranga njogera fetu mugwane mawazi yatukuma lelelelele yatukuma kukuta kukusiranya buli kimu nagamba naye nedda katabanika kaka kakwewaza ngeri gye nali nkwatagana nnyo naye ddala ne katabanika kakakwewazaako akaako nababuuza yagamba ako kahaja kakakwewazaako kako asanga maama arwala agwa ku ndiri Mm. tumutoke ekirudu mu ddwaliro rono sente ziyise bbanga nga maama ebintu bamujjanja bamumaliraku emitwa abajyalinga ana na sente zitugwako emitwala ana ag'e Uganda nga atandika emitwala ana ag'e Uganda ag'e Uganda ng'ogamba munga sente ziyise olwo ati kuveri mabegeri nga tujja tumujjanjaba ogula alusa ojjanjaba bino ojjanjaba bino ojjanjaba biri nga bingi bye tujjanjaba tubitegeera nga nga agwa kundiri atabuka ngatuka ekiseera nga takyasobola nakuyimirira amaaso go ne gadda kungulu gati ng'ebintu bimunywedde ng'afaanana bubi natandika okwerogoza nze muntu ali ewammwe netundira kitaawo taata wammwe wabanga bino byonna byankoze nsa oba nanga kiini ne muntuonayeko kubifaananyi bye maama nga ali bwatyo ng'akoze ebifaananyi bye mbiyina musimi ajabimpeezana obitabaamu mukulu wange ebitabaamu mukulu wange byonna abiyina n'ebifaananyi byoyo mukwano gwe mbiyina muno musimu tugende mu maaso mama natani koko erogo rwagwa kundi nara niko kwebuza munzize nembaga na munzize wa munzize wa nembaga nenkupira
mukuru wa sone muganda mama biyayo gera bitu kwe munga bana nganti ji kiti kimuli nyumuti kimuti dagala kudawa mu mama ya pade namba yo na ngamba temukiriza mama mwe mtu ala gundi wa umukomyawe yo mpaja mungu liga wya mwogerera bibi nze simu nengi jako nari ndi yao nga ndaba moto kakumuleta mu ndaba mu ingila sati ya ingila na mungu ndamule se wa tata u olo tata u yali amanya danti no mama ya koma u bamu kubiesina mga nti mama kusura mama gundi ya dita sebo urama nye yaduka u budusi na gende hili ngamba uliriza tata yali amanya antino mama ya koma wonda abadenga mudwali abadenga mudwande ndio nanga abimanyi nanga lisanyibye nga kati yali nga tababuza nga kono mama mpulira mama amwe ya koma wo munga tasobola na kuchikuza nga tasobola olabo omuntu waganira okubuuza nti fizi wamumaze kata ayinza okubuuza ebyo aha tati mama bwe mukomyaona ne mukomyawe waka kye kyaliwo nga tukomawo yaji atambula yafuruma yajja bangamba yajja yali kulungi lungi keri ngavudde mu ddwaliro weyatuuka ewaka n'awugga nobe kiti kye kyamutema ebigerezi simanyi samukis era yagamba temuteeka mundi nemule tumuleeta mu rumu yaffe netumuwummuza asnze omuntu eyajja nga asobola okukwata ekikopo olwatuuka ekiro saawa mwenda n'awoza ekintu kintudde mu kifuba ekintu kintudde mu kifuba nemuga mama okozesa ebyokwambala okuggyeno tekikyakuleese nkangamba naye mwana wange nange simanyi kikikindiko simanyi ate neekanze bwekanze etindiwa nemuga mama emukama kikikuleese ekandakandikakaaba ekintu kintudde mu kifuba ekintu kintudde mu kifuba ekintu kintudde mu kifuba basaasa nebataaka nebatandika okwefuula abasaafaayo awo nga yefuula afaafaayo awo ng'awoza musimanyi sente zeyakola ziriwa sente zeyakola ziriwa sente zeyakola ziriwa nga byaliko byeyerogoza neebuuza omuntu omugola bali mu mbeera embi asa njagala kusindikira ku bifaananyi ejja kwewuunya ensi olwava awo ne buki obudde nga takyasobola na kukwata kindima n'otuwa takyatuula ama waffe n'atandika okwerogoga naayo atandika okwogera ebigambo agaata wamula tebakiyita kwerogoza n'atandika okulogootana n'atandika okulogo aha kati tetwategeera oba baziyita mpewo zezoogera ng'omuntu agenda affa baziyita mpewo yatandika okwogera n'agamba haji ebintu byonna obimanyi embeera yonna gye tuyiseemu tatawo gyampikizaamu byonna ebintu byakoze naye kuma baganda n'agamba n'ekirala n'atubuuza naye mubuliddwayo omuntu ayinza okusabira omuntu ono atereere nga tetutegera naffe byogera nga tulowooza katemba nga tuka nti yatuuka eseera ng'akyusa ennimi ng'ayogera nga bebi n'ayogera ng'omuntu omukulu n'ayogera nga byamufugafuga dde obwongo kati agamba ngenda kukola atya tupangapanga tumutwala simanyi twagala omutwala ku kigo wali egundi egundi wali mazigo ku kigo simanyi gwafaaza taata we yategeera nti bagenda kwogeza ebintu bino biswalire wano eno ku kyalo baapanga ne mukwano gwe nali ndi awo nali sikulimba nali ntudde awo nga mulaba kwanze nali nkute ku maama yeta kyasobola kutuula nga nze nina omubeerako emabegawenti aneesigameko neyeefuula awo seeka asoma amazzi simanyi lukuya kati alina akayinja ka bulaka keyateeka mazzi mu giraasi bwe giraasi nze nagibawa wallaahi weyawa mama waffe taata yennyini nga mulaba nga we giraasi ng'awunyesa mama waffe simanyi ngeyeefuula muwa lukuya mama waffe teyamala dakiika ssatu ng'akutusa mama waffe n'akutuka nga mulaba we mama yakukutuki tegeza mama yakukutukira mu ngalo nga mulava wenti yandi mu ngalo kuba olwo saamuviirako ddala nawe nga kasoka kaabirawo nempuliera ekigambo kyasembayo okungamba kityo
lwana yonna engeri gyoyambanira obulamu bwange n'obulamu bwo, okimanyi ekikuliko naye kirindiko. Tuli abantu bala mu lugendo luno, ebiga mukasama lubyogera nazikira ngolo tata waali yabyogera nga tata waali awo ngaamantu yamaze okumuwala kusiremu dayayitabaje nakikanga nnya ng'afulumye mu luumu yange n'agenda kati baleeta emmotoka batwale omuntu ku kigo bamusabire yakimanyi muntu afaraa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 
na biti biti anka abirao wama na nitu muka amatika wama na nitu muka ya vika ya nitu ni muma kati tutuka mkurose tukabie kumutu kwa kumutu wale wawe mwoto karine gina na tukia nubwele nge ya gafa ako na nanga wawa jite uwiwe katunda napi wamba ni kutuka na mtu mutuka mwoto wala ukuzo kumuzike wawe ni mchalo lwaji si wa mwe na wale tromos wale wawe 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 nga tuge nda na ye tutu ukabayi to omusawo omusawo nga kenye langa baga mwa omukazi wa muwadi kutuwa nima gamba kukutuogo nara vio gulija wabade kusatu mgeasi yangu wadi wabulaka ni sima nche vukuchibuche mtegeza nima nyonyo musawo nama gamba onotafude dogo ilama mwa kaya faa umubili gugwa umulambo gugwa fana nanga omundu yifu singa rosa tege nanti ya fudugulo za elas msao na magamba mungu kutuwa kati nze vingi nila mungwa webi amu vako omutu ni buta andiku kungu mila wano wakati kati ni inta andiku lota galopu nga gi yes I need ife kutu ya funda ngarenga nandi mungu seko enyi mingi kwa kumuganda wa mama na mama nina bakusabileko ati muna wae wetu wage ndeyo njini wa mtu mea tusabila koro nga waisewe na kuzali inga nyaa na wama mazosu pane kugende wa mkuru wa fe kwa ya tusabila nga suma iti ndiko na ebintu ebintu mungu bia gira nyo gira kwa inazu mguanya na nono ya tutuma suma ina o ino gwendalu chukua gari za gwendalu yedelelele nyo gira nyo gira asa na wabu zaka churigu mwatu mye oligo mwagubali baba tumatini ono mwana mungu agazati kwa hivyo fetuwa ya kusani yao na kujisiriza katika tembu za tata yaja nazika ani tata ingawa chitajia kwevu za abu zira bali no bali ina muko lakini sasa geyo kakati hala inguli ramze bana abebi obu, ono mkwano kwa mama we ya ine vyo vugaga uje nyumba ni moto kajoo gamba mwamala ni mumu funa ketunaba ila vetu agalo processinga kati ate mpulida nikeneta ata ara agala jivu jivu baga tuna jivu agalo luana chukula ba mwayo hati tugende mpola chichi mama che ya kuwa mama mpuliriza soko linde yes. Chichi mama che yakuwa echari chiraga ntine bie aina ye bintu ebintu kosa sizo nana linzi manyi chichi mama che yakuwa echiragano yali aina ye bintu ndagano ubichi gwebyo ina ebiragano mama ya umuntu ono mama ya aina ye bintu ekitoso kili kiti mama yata nama kumpa chintiso na nyinga ebintu byonna ebisinga biri kusimu ye endagaano zonna ziri kusimu ye wazijako weziri nazisindikira mukulu wange yabiina byonna n'emmotoka byonna n'enju weri byonna sebo yaziina endagaano ezo wazijako n'ozikolako fotokopi nedda sebo nalina ato ebisinga munaye nalina nga esiri bulungi muzee mpira ita ti fotokopi yetagisa sente mmeka ati mzee kankonye nyele chari wechiti ye obudu obo nalisitegira waise wo banga chio obudu obo gamba
waisewo banga chimama nga afudi banga tu kama bando mara mwezi muta koroza wa yaweza ya fada kakati tana wa mara mwezi mutaka tana wa gumara tana wa gumara mkwano ye muamgeza koko kumuno nya mkwano kwa mama uyu pobobudi tuwete tuwina nyo kwa fetu wae tuta kumugezi kati muganda wa mama na mugamba ngamba saa wazi na mama nga mazo muzika mwali mugezeza koko mwa kati uyu muganda wa mama na kubiyo uyu msajja na mugamba mkazi mkwano kwe ya fuze na ye tuwa gala omugabo gwa abana obwe bintu bibawa oba omugabo gwabwe ati mama mukwano ati muganda wa mama namunyonyola mboni namuganda jabituwa nengamba naye abantu bogera bogeze batyo oyine namba ye tugamba tugende mpola kikulu namba ye omusajja namba ye enamba ye eri musimu nali sogera naye kubanze nari sibimanyi nyo nga negwe sebo inakechi chamu mkubuza kakati kuongambi walinga nyo ne mama nga zi sibo chiri mkubambi ya ria vila wa muganda wange okay kapa ulida airtime ya wende koko ne ngenda mmaso nizikamu ne mkubira ku audio yyo kubiri na netumaliriza mbozi bwetuti kakati nzo bado ya gala nkuyambe nti asewo nze andi dakika zaade ze kutuse kwa ade bado ya gala nkuyambe nti asewo mbada saba kunyamba kuba mama muganda mama yangambi nti osobola kutuyamba ko mwene mbera nti oba osobola simanya oba okuza ebi okujja weze endagaano ze basteka kembi kakati gwe saa zino yina buzibu ki nze nina obuzibu ebintu okusoma kwange olumukalo omuto gukisa ne gunuma okusoma kwange embeko enfuna yange yasiraanamu ebintu byange byonna byasiraanamu kyekituufu muzeeyi kati waka mwebate baganda babalina buzibu ki muganda wange ndeku mirimu gyakola naye condition gyayitamu sinungi sinungi ddala wanze mama yeyampadde enamba yo mama wo yeyampadde enamba yo mama wange omuto bamuyita na gundi na mawande kakati nze mbuza kati ate taata ye kati muko bwogenda ye waka awaka mbawo naye tubeera awo taata abaawo olumu naye tetunja nti tabeera nye eno agenda ke seeta etya ino oli omukazi owokubiri taata akola mirimu ki akola mirimu ki asala miti akola ki asala miti asala miti bano basala malia bano basala emiti mu bibiri abo kakati mwe banga lyomaze waka olaba nga ko tata nga akoze bino ebintu bya kalogo kalenzi kalenzi ebingi olaba anyo okuletagala mu kasasiro buli wanyo tulo mpenda kutandika okunyuma sivula olumu nti nsobola okwogera ebintu bitakwatagana ndatonoza nti njimire nke muzeyi for sure era bampadde ekikulu olukira liko oli muntu ayogera ebintu bingi nkubuziza ekigambo kyo naye gwe kirabika olina ebigambo bingi naawe nkubuziza taata ola ebbanga lye mumaze wakagwa olabako nga akola ebintu bya kalogo kalenzi abikola muzeyi biki byakola ekisooka anyokeza eddagala mu kasasiro ekyokubiri mu kisenge ekyali ekya maama naye mukateni box temugwamu ddagala era liryo ku kateni box ekirala anyokeza nnyo akadagala ebyo ensinga omulabako nabyo nze ebyo ebyo kati ye maama bukyanga afa
Yemze. Ono muntu gwe mugamba mbo simanyi mama yali amuterese ebintu byamwe. Mama bwe yafa bwe yajja na ngavudde yeri nga mulwadde banga lya mala mulwadde. Mawoda ko mama nga amwogerako. Yali amwogerako. Yali amwogerako. Naye nga omanye dogo likyankalanya abantu nga nondi byamukyankalanya. Nawe nakunyonyoddemu waliko emabega nakunyonyodde ne nkugamba nti muganda wa mama yamukubira essimu oli alina ebintu bya mama n'amugamba abaana nja bbawo ebintu byabwe naye lwaki muganda wa mama we yamukubira lwaki mmwe mwennyininyini temukubangako ssimu nze ife yali yatu blacklistinga yali yabateeka mu blacklist lwaki mwali mwayogerako okodda naye twali twayogerako ko naye nga mama afa naatera okufa n'abagamba na ya musindikira so ya soka na musindikira kawo kusende nga mulwadde na mpya ke mitao jali oba atano na mulwadde ato onnatural ye yali ngeri mu kibuga nga ze nnoko mawendo mukyalo nga jembeera ebisinga kale mukulu wange yasinga bimanya yali abeera naye nnyo maama ekituufu nabira okusinga nabira naye nnaku bbiri wano nga agenda fa olwasooka n'enkeera lwe yafa nesuuka tebola mbaso akunnyonnyola byonna nga webiri kakati iye oyo omusajja ye ogundi oba ni mwali mumusinkanye ku mumumanyi face by face oyo ayina ebintu bya mama mumumanyi mu bifaananyi kimutuukanga koko ebyo ebifaananyi wabijjawa ebifaananyi mama yabituwanga era ne musimu ye mwebiri nga binsindikira ne kadi n'endagaano webiri ani yasigaza essimu ya mama essimu ya mama mukulu wange yagiina mwe muli ebintu ebyo n'endagaano byonna nga webiri n'endagaano kakati nze kyembuuza gwe wali okolegana ne mama bulungi nnyo era nga mukwatagana nnyo si bwe kiri ye lwaki mama yasobola okugula ebintu ebyo byonna byonna n'atakubbirako n'agamba mwana wange kino ngenda gula eno bagendayo naawe nga te mwali mukwatagana ennyo n'atuuka obikola ebbali nga gwe temumwemunamwe n'abaana be abakwatagana naye tekuli amanyi kubeere kiri kitya awo wenkugambira nditajja kitya bali mu process ya kusoma awo okuba nze ndi musini yafo mm-hmm. obudde essomero lyaffe yedimala gagaba passa autu kya kufuruma furuma yo yagija kufuruma furuma na yagira okusinga lwaggulo kiro kati nga kadi bazimu kukoya kadi bali bakikyusa nga yadda mu manya genge yali musindikira ebibeera mu simu ye nga byonna waatyo wabitambuza okusinga byatambuyanga ku online nze kyembuuza ensobi yoka gye twakola yeyo butagendayo kyembuuza ne mukulu wo mwennyini nyini mama n'atasobola mugamba kontino waayi mukulu wamwe ddala ddala gwakwatagana naye ntiro waayi naguze wali epoloto oba nagula emmotoka naoba ssente naziweereza gundi ankolere kino n'atabeerako n'atamugamba nako gwe kale wali kusomera ate mukulu wo mukulu wange oyo yeetaaga ndooza naye nembimubuuzaako for sure kuba nze nali mmanyiiko ebyo alabika ye alina kyamanyiiko okusinga ku ebyo ekituufu kati saawa zino buzibu ki obuliwo exactly bwe muyina waka nze condition ye ndiko kale oba ndiko like ndi kale ndiko olabitenga we banjogera oliko ki nabika ndiko spishi embi emyoyo emibi lwaki olowooza wootu nga ate okyali mwana muto lwaki gweolowooleza nnyo mu ddogo nga oli mwana muto anti wendowooleza waawano hmm. wendowooleza waawano omusajja yayanjogereranga nnyo ebigambo ng'asuubiza ebigambo bingi ani taata asuubiza okunsuubiza yakiŋŋambirako ne wano yakiŋŋambako direct n'akiŋŋamba direct agenja kusulidda lugwe biki erele nga n'ekyalo yali asinga okumpa nga ID entufu yali mama nga aloota muloote nga ngamba esooka nangana kose taata wayagala kusuula ddalo
nambuuza toyita mu condition weti n'amugamba kituufu weti weli kumanze nali nsuubula kubuuzibwa nga bubeeraawo kentuuka eseera nga sikyafunira ddala nakizuula oluvannyuma nti alina eddagala ly'omukakasiro lyanyookeza omu okuba 24 hours aba yeefuulayo kyakasasiro ze nenkitegeera nentuuka ekiseera we natuuka nga ngenda ku ssomero ng'empewo enkuba kumakya mukasana mutuntu olumu no ng'empewo ekuba nowulira obunyiga omusomesa oluyingira weeba olufuluma n'osituka engamba kiki nga like sente luli we nali nzikwata zidduka buddusi zinzirukako buddusi nengaa ndabika siri bulungi nentuuka ekiseera omutwe nevunuma notogwa nnumi olunaku lulamba nentuuka ekiseera nga nkola ebintu ebitakwatagana nengamba angaye ku bakulu bange wenamunyonyola neyagoba ekituufu kyo baali bakimanye banga fe mama yali yatugamba dda bweki baali bakusuubiza kino nga nebyo ebintu byayogerangako nga mukulu wange walina ngamba olina okwesabiranga ennyo naye mugamba kituufu okwesabira nesabira naye bino ebintu ebindiko sibitegeera nange ekinyonyolamuko ku maama ono muganda wa maama eyambadde enambala nagamba kubirakoyo omusa tulabe engeri gy'anaakuyambamu n'engeri ki gy'anaatuyamba ffenna kati anti za kyembuuza mu baana bonna lwaki ggwe nali nkolagana nnyo na maama taata kati anze abeera nnyo ku aha kati baama balowooza nti mmanye ebintu gye biri ebyobugagga singa okunteekake aha balowooza mmanye gye biri ate nakolagana nnyini ate ekituufu nkimanyi nti yeyasa maama kati ayagala kuzikiza lumuki ayagala zikiza lumu naye gwe talabanga ekyo kinene nnyo kyoyogera kyoteeka ku taatawo nti no yeyata maama naye nga kituufu kinze twakowaki kyagamba mulala kituufu sikirimba ne muganda wange yaliwo twali abade twali naliwo n'omuwala muganda wange omuwala nzira kutwali naye awo era n'abantu abaliwo ebbali baaliwoawo sisobola kugamba nti mugala kuba kakati gw'oli wa saawa zino nze ndi Ssuuka Bugerere Kayunga Ssuuka oba owulirawo okolayo ki kati ndi waka tula ku mizigo gye baffe ate mukuluwo lige mukulu wange ali buloba kakati ye kati taata gwe mukutakolegana naye obeera otya ku mizigo gye buli nnaku nga mulabagana muzee emizigo gino egitugatta omuzigo gwendimu gwali gwa maama era yeyangamba nguddemu yeyangamba evola batanyega teswera walonga tekola oli taatawo nga taswana kubuuza nti wamalayo fees wamala ki wawakola kino nga olinga alioba ne wankuga oba ng'olinga oba ne mulabewo mwe okasitomala omubuuza n'omuwa salaamu nebiggwa teri kirala kyakubuuza era nange kikolaate abaganda baabalala akolegana nabo aa nagambye akolagana n'omu omu ono gwe nagamba oyo gwe balwa naye akolagana n'omu okay kati fe abasigadde abasinga tukolagana naye kakati gwe maama wano mu bulwadde bwe nga yakava e Saudi talinaako bintu byeyakugambako ebyenjawulo by'osobola okugamba oba maama yagamba kino yagamba kino yagamba kino kyamuze nze kubanize maama bintu bye yali yagamba yali amanyi agenda atuukira eri kweri enju ye gyeyagula kati ng'omukwano gwe aha mukwano gwe nga bavuga twava and travels bino simanye ebyabalambuzi nga taliiyo kati we yagenda yamalayo bwe mwezi nga gumu namugamba ninaamu omwezi nga gumu wenadda nja ngenda kuwa ebisumuluzo kati muze yakoa yakimanya talina kintesategere oba yamanya atya naddamu n'atabula kasunga basi nae kijja kugamba nti nze nabirabanga bulabe nga nange bamanya abinyaa ngaabiroota ate ogenda olabanga nooloka enyini wakubira ekimu nga mama yakubidde nagamba yatanamulotaawatiwatiwa nemuga kituu
nagamba tiyagenze sawe ngabirota burosi ye mama we yali konko ngabirota burosi nebituki ngayogere kigambo nagatade wechi nakola ne wati ne wati ne wati nabitusu byonna sigenda ku kuomereza oba kuongera mu bigambo by'omwana ono because why ayina just emyaka abiri naye emyaka abiri okusinza ku constitution ya Uganda eraga n'omutala adult naye bino ebyokugamba nno tino taata yateeka omutwa mu gilaasi n'abuwa maama awo nga n'omwana alaba maama bwe yanywa wayitawo eddakiika ssatu maama n'afa. Anyway, omulenzi ayina nnyo obusungu nga bw'owulidde nti no maama yamukutukira mu ngalo ng'omuvubuka yamusitudde maama yeebase namukutukirako ng'alaba. Those are one of the things that tesobola kukuvaamu mu bwongo especially nga mumumanyi love ya maama oba any kind of love nti gy'obeera nayo nti tekisobola kuva ku mutima. Ate jukira nti no tewannayitawo na bbanga wadde mwezi gumu nga maama aziikiddwa. So omuvubuka akyalina obulumi bungi nnyo nti maama yamukutukira mu ngalo ate taata yasooka kumuwa bintu awo mbu simanyi ebintu mu gilaasi n'ateekamu obuntu busatu obwa bulaaka maama olwanywako tewayita na dakiika ziwera ssatu maama n'akutuka n'akolaki n'afa. So you can see why omuvubuka akyalina obusungu bungi. So ngezaako okulaba nti no naye muwooyawooya aleme kubeera nti no anything can happen because ye bwe twaza ate kulimya ku by'ebbali nga ye agamba kukwata jambi ateme pataata oba ayiweke nyumba yona agiyiweko ayoke nyumba yona bonna basiriremu naye nga ndaba it's so something so big so ebimu kyobulabe bigambo nabitemyetemyemu nagezaako bwe twabadde twogera nga ngezaako okweditinga audio eyo okulaba nti nebimu tebifuluma otherwise tugenda komawo. I love you so much. For God and my country, respect. Until next time, peace and love.